kale kulaba kusano kugoberera zero musamu zile mchenda mukaga nkaga munana tana mubiri burade wa ulcers no yagala okusala omugejjo kusana omusajja nga mwatu oina diabetes nga zikulemesa okola kya wali badde okola katika kati nga tuli mubale mu mwatu abasajja balya kashi abasajja balya sente nonno waliwo omukyalo omuye mudigize wamu n'omwami we katubayite nti badigize mukubeera nti nno badigize kitegeeza nti tekibagana kulya ku zaabwe kati kye simanyi oba omukyalo oyo mukyala w'omwami oyo oba just balo ezijjaga ati ba mukwano oba just beyagalako bweyagaze mwattu baasazeewo nabo okulya ku zaabwe kuba obulamu bwa kiseera naye njagala nkukakase nti omukyala ng'omuntu amuleseko out ng'era wa masappe ng'akimanyi nti eka waliwo maama w'abaana afumba alumya era alumya ebitagambika omukyala oyo mwattu yadde omwami yabadde yeebwala bwala tekyabulemesezza kumuwa mimuwa oba kumukisinga mulujjudde ng'agamba mutunuze eno kamera abala bamulabe nzono gwe nonze mu bangi era ekyamazima andese ndye ku zaffe lwaki seerira akakyala kaneeno kabadde kalabika bulungi nnyo nga keeru naye nga mwattu kagamba sebo nze nazze kusanyusa nazze kulya sente seetaka kumanya ebintu ng'ebyo ebiseera ebisinga mu bazungu tubiraba nnyo nti n'obeera basinkanye mu park obanga basinkanye mu mall tekibagaana kwewaha kosa n'okwekisinga kati bano bagambye ffe temutunyumiza ffe tuli mu kulya zaffe abaafa bapapa era bw'atyo omukyala n'amulagako wanonono bakikoze ng'omuyimbi Spice Diana bwali mu bakonko n'endongo abakuba luyimba ku luyimba ero bo ne bagamba yes ffe kalugene maaso n'okuba nga twesanyukira omwami wange gwe kiruma kimulume mwattu ennyambala gye yabadde ayambadde era abadigize ennyambala gye badde bambadde mu kivulu kino eno kikulagira ddala nti ekyamazima gwe gy'obeerera eyo nga weebase ate abaana babeera eri nga balya kasi mwe muloote ng'emisota gibagoba muloote nga bakumako omuliro loota ng'ogwa mu kinnya bo bano baabigoba ne bagamba ffe bye tujja biroota katusule nga tutiguka katusule nga tukyakala katusule nga tudigida kyabadde kikambwe nnyo era mwattu Spice yakubidde ddala abantu omuziki ogw'amaanyi kale nzisega bamulishi Paka munyindo
Thank you, ladies and gentlemen.